Ogambo cha sebo. Zisigamba chiri cha mganda wangu. Bikiri ya Mosh Mavoko, buza kubanda. Amanya Green Daddy Mosh Mavoko. Ya, kubamu Green Gang. Wachu wachuse linya, obaru wachu wayongira kwa Green Daddy. Green Daddy, green, chite green means life. Chitegeera green chitegeeza bi my green chitegeeza bintu bingi soka kubitala chitegeeza bitala chitegeeza bitadde ya ate mu colors chitegeeza bulamu chitegeera ya bulamu we buli atine ene bitalanze neta olumba industry na manyi gali manji muganda ngo bojukire bisere ebyo gagendera wa ya manyi gacha aliwo nyimba nzina daddy yo bitandike nyimba nzina omo opposite kati amanyi tuweza nganti gagenda gali matono nyoge yongedde bwe yongezi kyekyali we kituufu gwe ne muganda ogwo wali oyimba naye Justin nti buli omu yalina ebigendererwa ebibye ebirooto byayawukanamu buli omu n'agenda agoba ekirooto ekikye omanyi bagamba ekyawula omusajja zibeera ssente na mukazi mwezi ensonga mulimu kimu ku ebyo kyekyenjawulo ekiri mu ekyo nti ffe ekyaffe kyali birooto bye byayawukana omu ng'alaba atuuse ng'omulala bitandika butandisi Chuvana na gamba, gwenyiga bunyizi kapeesa bitandike. Just kapeesa bitandike. Kati birote byali bituuse nge byange bitandika butandise ne tewali kyamanyi, tewali wosente, tewali wabakyala. Gamba abakazi mu COVID ono bakulabiridde nnyo kyovola abantu kunyira bw'oti. Gotoka abangako nakutovaayo mu kamera za Bukedde, osaba kawungo, osaba ki, osaba ki. Abakazi kye bakukoze. Nzidiwe nalimba denga sinyirira, sembera nyirira. Sibe na kunga sinyirira. Mpozi abachalo kunda bila mungeri chi. Okwe bategeza chi. Magamba inachishuga mami yawe chikufujira sente. Ibe vintu ya washuga mami zembera mwebe na zendi msajia muyimbi. Zesente zangi ziba mundongo. Business zangi la zilimu music. Zesina business indala. Bala babigala. Tewali show. Goyimbira oje bakusasuli da sebo. Discipline na chochikulu nyomu business ya feyo kuyimba. Kati omuntu wango ina discipline chengzo ina mikwano. Obo ino kubango ine mikwano ejamakulu ejikugasa ekitegeera kati wano ekivira emikwano nejijja nojigamba nti kati muganda wange kino kiriwo kitembereganye mu wano yona agamba tukole bwe tuti kyovula nga obulamu bukyatambula era abayimbi abatalina discipline era bo bakubonaabona kubeera nemikwano kitegeeza oba toyina naye oba oyina emikwano gyo nga gikwagala nga bakulabamu ekintu ekyamakulu tebayinza gana kuviirayo kubeererawo ani manejawo kati Manager wange yabadde manager wange emyaka gyonna gye nyimbidde bamuyita Sunday Music. Yabadde manager wange okuvena tani ku kuyimba. Ticha kawuki sebo mwe wakanyi si manager wo. Ticha kawuki ali ku timu yange likaba eriko abantu ndoza nga musanvu. Ne ticha kawuki yomu kwabo. Era ye muwabuzi wange yambulira kati no ogina kikola bo oti kino kikwasaganye bo oti. Era neno interview yensonga lwaki njiriko kubanga ali ku management. Video najidela mu COVID na najishutingira mu COVID. Wekati omeze toluma my loving. Hebirala ne wetu birekanira bankoze my loving. Neyo video najita mu COVID. Gamanze ngero omuntu yali obali blessed. Chenyizo gamba. Kati muganda wange Mosh Mavoko. Mu COVID ono lowoza lockdown eyo ne gwerako. Abimbi abamu tebagenda kubula. Kati yao kisinzira kubera waliwo n'ababula COVID najja. Bebani abatugamba ababula bosubira ababula. Obamanya abayimbi bangi bazenga ne bakuba ne babula nga tewaliwo na COVID. Kati kya COVID kyakwe jasi kyekwazo. Abayimbi kikale bola abavuze nnyo mu COVID yono abavuga abaliko abalemeddeko. Sina bayimbi bemanyi bavuze balemeddeko. Mosh Mavoko kwenda balemeddeko nnyo gwindadi mulaba avuze alemeddeko nnyo pozi. Nabala bangi ne mwana sanyo. Bawe credit nga basatu boka. Abayimbi bangi bakoze nnyo mu COVID yono bakoze mpozi ona akayimba kapalaso kenda bakera kerise nkuli kwaita malamu.